Oli kuyiganan lifestyle amanyanze segawa mulishidi. Mberawo okuweleza amawulire gonna gonna gewetaago okumanya. Akina gabya bufuzi, entertainment, byonna tubeerawo okubaweereza mu bujjuvu. Waneno ku lifestyle, byotalabye oba byolabye eri ku Dependable News Africa, naye omukulu Nasifu abeerayo ng'abaweereza bulungi nnyo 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 nnyo. Amawulire gonna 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 mugendeyo naye musubscribinge muwulire biki byabagamba na biki byabeera abateereddeyo omukulu oyo. Nonno nze ntuuse nagakubika anti omujjananyina attiddwa. Omujjananyina yaba atya? Omujjananyina y'oyo omwana nga yajja ne maama we mu bufumbo ng'omusajja oyo si yamuzaala. Kati nno omujjananyina ono omwana omuto myaka esatu oyo ye yattiddwa mwattu. Omwami oba taata w'omuto yabadde asimbula emmotoka ng'edda kyennyumannyuma. Kitegeeza yabadde ataddemu revanse. Bw'atyo we yatuuse yatuukidde ku mwana omuto ono, bw'atyo bambi n'amulinnya n'abeera ng'afa. Bw'atyo n'ava mu bulamu bw'ensi. Nonno byabadde bitya? Omwana ono amanyikiddwako nga Arava Jones Nambija, myaka esatu. Ye yafudde oluvannyuma lw'okutomera emmotoka oba okutomerwa emmotoka eyabadde evugibwa kitaawo omuto eyategeerekeseka nga Brian Kizza. Taata w'omuto ye Brian Kizza, ndowooza Kizza yebabeera baki Kizza si yaba yabadda ku balongo, ekisuubiza dadda ku balongo. Brian Kizza ono ng'awangalira eyo obweyogerere mu munisipaali y'Ekira yetwaliwo omukulu Ssemujjuŋŋanda. Nonno nga bino byonna byabadde mu disitulikiti ey'Wakiso. George William oba George Williams Serugo, omu ku booluganda b'omugenzi, yategeezezza nti omwana yalaajanidde wansi w'emipiira ng'emmotoka emulinnyidde wansi awo ku ttaka. Bw'atyo baamuddusizza mu ddwaliro lya Life Link entinda, kyokka n'afa nga tannaba kutuuka oba tannaba kutuusibwayo. Bannange kibi nnyo, kibi ddala ddala. Nonno kigambibwa nti ebiseera ebisinga abadde atera okubeera n'omwana ono, omukulu ono Brian Kizza abadde atera okubeera n'omwana ono olwokutaano, abadde atera okubeera n'omwana ono ng'omwana kuba yabamuleeta muto ng'ono amaze okunoobebwa bbaawe. Bbaawe y'oyo omukulu owambo management oba mugimanyi simanyi. Kati nno abadde atera okubeera n'omwana ono ng'agamba olw'omukwano omwana ono gw'abadde alina eri abantu wadde nga mwana muto. Omwana oyo Alva Jones Nambija, omukwano gw'abadde alina wadde mwana muto, mutuufu nga gumusikiriza okubeera n'omwana ono. Nonno nga bamutwala mu ddwaliro oba nga tumutwala mu ddwaliro, bino George Williams Serugo yabyogera ng'agamba nti nga tumutwala mu ddwaliro twabadde n'essuubi nti osanga ajja kuwona. Era agamba nti namuyise emirundi egiwera naye nga tawuuna. Olwo ne mmanya nti Katonda yabadde amuyise. Bambi yakayise Alva nga tawuuna, nga tayitaba. Bw'atyo ndowooza ne bamanya ng'omuntu omukulu nti ono alabika Katonda amuyise. Nonno kigambibwa nti nnyina w'omwana yayawukana ne bba Ssempijja. Bbaawe ye Ssempijja, kitegeeza erinnya Nambija baali bbula mu mwami. Yayawukanye ne bba oba yayawukana ne bba Ssempijja nannyini kampuni ya Ambo Management. Mambo Management eno abasinga obungi ndowooza temanyi esangibwa. Esangibwa saidi zaawo ntinda. Oluvannyuma yafumbirwa Brian Kizza, kyokka olw'okuba nti omwana yali akyali muto yasalawo okugenda naye. Serugo agamba, Serugo y'ono ayina oluganda kw'ono omwana, agamba nti Ssempijja
bweyayawukana ne Evelyn. Evelyn yono omukyala bweyawukana ne Evelyn, Septa bweyawukana ne Evelyn naye yamala n'awasa omukazi omulala era yamwanjula mu bakadde be. Era bano abakadde gye yamwanjula baali eyo ku kyalo Kyetume mu ggombolola y'e Nakisunga mu disitulikiti y'e Mukono. Era nono Evelyn ne Evelyn omukyala Evelyn naye n'ayanjula omusajja omulala, omusajja ono Evelyn gwe yayanjula y'omukulu Brian Kizza mu bakadde be bweyogerere ye gye yamwanjula nga June 18, 2021 wano baakola story nga balaga nti manya nga June 18, 2021 omwana ono Alva baamukolera birthday baamukolera akabaga ka birthday bambi naye agamba nti tetumanyi oba bambi ka birthday ke twali tumukolera kaali kamusiibula oba kaali kasiibulwa oba kasiibula mwana ono. Era agasseeko n'agamba nti ye Brian Kizza yatidde era n'agaana okugenda ku maziika g'omwana ono. Nga kye kimutiisa ng'amanyi nti oba ab'oluganda b'omwami bayinza okutuusaako obulabe, sinakindi bayinza omukuba. Ng'ate yagamba teyakigenderedde. Nonno awo omwogezi wa poliisi n'emirirwano omukulu Luke Oweyesigire yagambye nti ono agenda kugulwako omusango ogw'obulagajjavu. Agenda kugulwako omusango gw'obulagajjavu tajja viiramu awo kubanga omwana asobba nga yamutomedde mu butanwa nga tagenderedde naye era tekigaana kuba nti agenda kujjibwako oba kugulwako omusango gw'obulagajjavu. Bambi kibi nnyo bw'otunuulira akaana kaneeno kato kafaanana bulungi tekalina musango. N'ennaku omusajja oyo mu kiseera kinene kati gy'alina ku mutima olw'omwana oyo gw'abadde alaba nga muwala we alabira ddala mu butuufu byonna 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 bibi. Nonno nze kye neebuuza ebintu bino byetuminkiriza omwana si gwamuzaala ate laba we kijja bw'aba nga mwana wo abantu bayinza obuja kuteekako nnyo olukongoolo naye kati waaba nga si mwana wo kitegeeza buli omu agenda agamba yayagadde kujjawo omwana n'ekyo kiggwe omukazi abulwe akakwate n'omusajja olina nga lusi si bwe kiba bambi accidents zibeerawo era ono si yasoose okudda ekyennyumannyuma n'atomera omwana oba n'alinnya omwana. Bantu bangi nnyo kino ekintu bakikola bw'oba osimbula emmotoka naye era n'ekirala omuntu enenena w'oba amanyi nti olina omwana omuto mu kikomero obwo watu wonna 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 sooka otunuleko emabega otunuleko emabega olabe sinooba tutunudde okulaba waliyo omwana wabula emipiira egyo egy'emabega miramu egy'emumaaso gyo miramu tosimbula busimbuzi fa kikubeere mu mutwe kubanga olulala oyinza obutalinnya mwana ate n'olinnya omusumaali oba n'ovuga ng'omupiira mufu n'ofuna accident obulamu bwo ne bukolaki ne buviiramu awo. Then n'abantu abalala balina attendance naddala abo ababeera ku bimotoka by'omusenyu ekimotoka ky'omusenyu olw'okuba kibeerawo ne kipaakinga kati yagamba emmotoka eno ne wengidda wansi w'emipiira ne neebaka we banaagitikkira bamale ogitikka ate esimbula ng'era sinnawulira nti esimbula n'agwa wansi. Mwattu ebintu by'otulo tomanya singa twali tumanya singa woloota nga ng'ogwa mu kinnya ozuuka mangu singa woloota ng'oli mu ssente olina mu byana eby'enjawulo tozuukuka wabeerawo ekirooto ky'oloota n'olaba nga mutuufu ola obala bando ku bando bando ku bando nga buli ky'oyagala okifuna singa omanya nti oli mu kirooto mwattu awo toyinza kuzuukuka naye olw'okuba nti okwebaka kwesigalira era tolaba n'omuntu asobba nga avuga emmotoka n'asumagi n'agisumagirirako lwakuba waliwo ekintu kimu kye batasumagirirako abasinga mukitegedde. So kati bwe bityo bye biva eyo sayidi zeye bweyogerere nsigadde nze sigawamulishi.